kuseera kano kabeera ka lipoota ya mbeera budde okuva mu kitongole ekyeggwanga ekivunaanyizibwako byambeera z'obudde omumwanjizinze Kitusa Muhammad. Ekifaananyi ekikubiddwa Ssemugenze kitulaga nga omukubo gw'enkuba gusenvudde ne gusimbira ddala ku nsi yattu Uganda. Era bwe tugezaako ne tulaba te ku mbeera y'obudde musuubira kumakya tusuubira enkuba okutonnya okusinga ddala ebitundu ebiri ku mbalama z'ennyanja Nalubaale nga Ntebe, Wakiso. So ng'ate n'eri ebuvanjuba n'otusuubirayo enkuba okutonnya ebitundu nga Tororo, Jinja ssaako ne ebugwanjuba ebitundu ebimu nabyo tusuubirawo enkuba okutonnya wadde nga ebimu bijja kubaamu omusana okwaka nga bwe kukubakubamu. Eri ebukiikakkono n'otusuubirawo enkuba okutonnya ebitundu nga Lira, Gulu so ng'ate Karamoja omusana okwaka nga bwe gukubakubamu. Wabula embeera y'obudde eno ejja kukyukira ddala nga tusuubira enkuba okutonnya mu bitundu ebisinga obungi mu masekati. Ebbugumu kubaako diguliizi 25 okutuuka ku 27 so ng'ate eri ebuvanjuba nawo enkuba okutonnya ebbugumu kubaako diguliizi 27 okutuuka ku 28 ssaako ne ebugwanjuba n'otusuubirawo enkuba okutonnya ebbugumu kubaako diguliizi 24 okutuuka ku 28 e Kasese. Wabula n'eri ebukiikakkono nayo tusuubirayo enkuba okutonnya wadde nga ebbugumu lijja kubaako diguliizi 28 okutuuka ku 29 eri mu Karamoja. Bwe tugezaako ne tulaba ate mu kibuga Dubai hatusubira musana okuwemula ebbugumu kubaako diguliizi 33 so ng'ate eri e Nairobi ebbugumu kubaako diguliizi 24 wadde nga tusubirayo olunywanko kutuyinza okubeerako nawe beera bulungi weraba.